Atumutuye omukulu Bobi Wine ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter yezzemu ate n'ayanukula naddala ensonga ezeeyongedde okwata wansi ne waggulu ku mukutu ate ogwa social media kuzigambibwa nti ate ekyaddaaki baplaninga okumuwa obutwa nga buva saidiza wali mu ggwanga erya North Korea. Era mu mbeera eyo amawulire gano gagwa mu matu ga bannayuganda okuyita ate mu Canada lawyer we amanyiddwa nga Amsterdam. Omukulu ono Amsterdam Robert eyavaayo n'ayasa ebyama nti regime y'omukulu jeno yoweeritibwa bwa Museveni eteeseteese okukozesa kye bayita North Korean poison ku Bobi Wine okubanga emutangira okufuluma eggwanga n'okubanga yeetaaya mu nsi ez'enjawulo. Era mu mbeera eyo Bobi Wine ye yavuddeyo n'addamu n'akitaanya n'akikakasa n'agamba nti ye ng'omuntu ali ready ofiiririra bannayuganda kubanga ekyamuleeta akimanyi. Initially yali yatugamba nti okujja mu struggle eno woba ate tosazeewo nti olina okufa ate mwetu oyinza okuba ekya struggle tokitegeera n'omuntu gw'oba opposinga oba tomutegeera bulungi. Naye ye yakakasizza nti omuntu gwa opposinga amumanyi bulungi nakkiriza n'agamba oba kufa ye ajja kufa naye nga afiiriridde bannayuganda era nga balaze nti ekituufu kiri nti omukulembeze yenna ayina okubanga ali ku sayidi y'abantu. So ye ensonga z'obutwa teziyina ate kyezigenda kumukolako. Ye mukulu Bobi Wine ng'addamu okwanukula okulala ku nsonga y'obutwa. Omupya subscribinga tuyongereyo.